Abira mulegete batayitagwibwako nnaku, obudde bwonna abeera mu kiyongobero, era obudde bwonna abeera mu kulumwa. Ebyengeri efaanana etyo n'abiddira, kubanga nandyagadde emigatte lumu n'ebyakadagado akaagwa n'ate nga kaagwa eri emugulu mu ssingo. Nze Dokita Batindira Amaga Kaddu Baligeya Nkoona. Tuli mu Ndi Mugezi. Ndi Mugezi leero akutuusiddwako ate mwattu omukyala Nansubuga Betty yeddira Mamba. Naawe okyayinza okubeera omu ku abo abatutuusaako akanyomero kano ng'oyita ku nnamba yaffe eya 0773 27 61 27. Omugoba amagamaga basobolera omugoba taluma gumba. Omugoba muntu aba avuga agoba eryato lino baligoba, kyekituufu. Tayinza kuluma gumba ne bw'oliraba eggumba nga kuliko obufi bw'ennyama bwe wandiridde, nkwegayiridde mukwano toluma. Buli bw'otandika okulabankana eggumba lino ligenda okumujja ku mulamu alyoke ayiwa abantu mu nnyanja. Eryato mu Luganda terisuula bantu mu nnyanja, libayiwa. Kaakati omugoba bw'atandika okwagala alume eggumba ate alikuba aliggyemu n'obusomi, agenze kuyiwa bantu mu mayinja. Era amagamaga era yagobya eryato mu mayinja. Bassebo ne bannyabo, gwe owa booda tukwegayiridde tolaba n'ova owa booda n'osanga ng'owa booda avuga omukyala ate amulingiza mu ndabirwamu mu side mirror n'ogamba owaayi bw'onaakoona abantu. Bakyala eri akyala abaamyuka ebisambi ng'owa booda amaaso gali mu ndabirwamu alaba alinga mbega buli kadde. Ebintu ebimu tubyewale, bijja tuleetera emitawaana. Mu Luganda omugoba aba wa lyato, omusosi aba wa ggaali, omubonzi abonga nnyonyi. Tugamba twamulabye avuga ennyonyi, aa oyo abonga nnyonyi yayitibwa omubonzi. Ate omuwunguzi era akyayinza okubeera omuvuzi w'eryato. Engero zino zitukuutira obutalabankana, okunywerera kwako oba ku mulimu gwonna gw'oba okola. Sijja tutunula mu side mirror ndaba abayidde entumbwe. Batayinze Batindira Amaga Kaddu Baligeya Nkoona. Osobola okuyita ku nnamba eyo 773 27 61 27 n'ossaako obubaka bwonna bw'oba oyina. Nange sifuuka mugoba agira ati n'abeera ng'alingiza mu ndabirwamu. Bino mbitadde ogwakaliba wama gutamalagala. Ntegedde eruuyi eno nti wama keekadde ngire nkwatemu ebyange. Batayi n'abaddira ate n'abateerako ebyannambi n'ekintu yadde kati zaafuuka nfumo.